Ne kati essaawa zino n'emipiira abeerayo tobaayo sha abeerayo ennene tobaayo zilonki andeeta ku bintu ebyekitiibwa waliwo ebyekitiibwa waliwo ebitali bya kitiibwa eri zibapateze baafidde ebibalibye ne kati kunga buno omukolo ogw'ekitiibwa mba nina okubaako n'omukyala n'omwami nga wetulibali ne kati siyinza kubeera nti mubeereko buli saabu balaga biri byali byakigole naye sikyogera bwentyo nti byaggwawo era nkyali naye ndi mukazi mukozi mbeera ku mirimu ate n'ekirala omwami bwomubeerako ennyo yinza okwekanga ng'omulemeseza okukwagala nga bwe yandikwagadde. Okay, batugamba mbu yali akugulidde n'emmotoka okuzza omutima oluvannyuma oba lw'okukola ki ekyakunyiiza emmotoka yogirina motoka oyogeremu naye ate nina nyingi nga yazigulira ate yandibadde ani angulira era yangulira. Okay. Era buli kyenina era yakiwa. Okay. Obadde otubuzeeko mu due process wotubuliddeko twalabako n'akatambi akamu kebagamba mbu kamwami wo katambi ako kaali kaani
sandi agadde byogera ko bakubizza kuba ko ebyo byonna tewali kituufu. Oyo teyali mwami Lwasa. Nze ne video saagira banyo nayo. Si yeye. Ngeri gye mmanyi omwami owange. Oyo si yeye. Omwami owo mu awera kuba bamuyisaamu amaaso bagamba mbu oli yali nga dayisi. Ebyo byamu kisenge ebyo byamu. Nze nga nze nga nze oba bambuulira oba tebambuulirira. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Nenga sijja gamata te Eto tisobolo bawo. Wekirimbulamu. Okay. Goloza emmere y'omugagga tolidde nnyingi nnyo omuddiza ddi ku magoba. Gomanyi otya? Wanje? Anja ngambye manyi ntya. Ne ntunula wa ngambye. Manyi ntya kimama. Omanyi otya nze atali Muganda olaba ndoogera kati gwayo Omuganda ekyo tokitegedde kye kitegeeza. Kyetugamba essaawa yonna oyinza okubanga njo tubuulireko. Ebyo byamba byange bindekere. Naye essaawa yonna osuubira okuba abalongo. Mukama waali era essaala ntisaba. Okay. Natumaliriza abantu abavuma omwami wo this and that ali kina ali kiri ayina amaalo tawera simanya kye biki byonna yagwamu nza bagamba ki? Abo baba muvuma be batalina byakukola. Nze mmanyi nti omuntu ayina ebyokukola n'omuntu ayina ebyokulowoozaako. Tayinza kutwala budde kwogera ku muntu gw'atamanyi oba kuvuma muntu amusinga myaka kwamanyi ababikola ebyo si basajja bakulu. Bavubukavubuka bato bawalawala bato sinza kulabayo mukyala ayina awozeza oba omwana wa myaka nga 20 oba 15 nga ayinza kuyimirira ku musajja owekitiibwa bwati obwomukulu n'amuvuma kati abanyinza olowooza nti bavubuka bato abatalina byakkola. Okay. Message esemba eri omwami wo nti mwagala nnyo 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 nga gye nkomezza kibuzo byonna ebiriwo n'ebibaawo n'ebijja nze naye tuli ffenna. Akatalekeka olaba n'omuntu omu yakituuseeko nze mwagaliza era tafa ku bigambo afumbe agume n'omwami we kuba buli omu kino kyanoonya bamuyita rwepi oba mumanyi rwepi tukola naye njagaliza simulabangako maaso ku maaso naye mwagaliza. Buli kimu ekyo kye yafunya kyanoonya kati nze mwagaliza omwami bw'aba waali oba muyaayo oba si muyaayo alina okumutereeza abeere ki kyayagala. Togamba rape bamwogeredde nnyo ne kikulumu.